Mulinya lya party lina lya mwana nira mwe mutukirivu amina mbala musako nya buluganda bagalwa mulinya lya mukama fezu kristu nembaniza mukwebulira kwa fokoro alero okulungi bwe kuti anange lero nakulwa kusatu mwiki ya fe ya 13 mwemu mu buddo bwo mwaka aterere nakuzo mwezi zili munana mwezi gwa musenene November omwaka 2023 lero no tujukira mutukirivu Godfrey ahonno nange munjozi yo ziruna kulwa mutukirivu wange kala boluganda bagalwa sijja kuba lwisayo tutandikirewo ne kigambo kyo mukama anti ezina bala teziranda gobe esome erisoka litujidwa mu baluwa Paulo mutume je wandikira abe Roma omutogo 13 olunyo lwo 8 okutuka ku 10 aboluganda tiwabanga ko no omugwe mulyanga ko banja wabula mpoze eri okwagalana kubanga ayagala munne yatukirize teeka anti toyendanga totanga tobanga tolimbanga ngo wo bujulize tiwegombanga oba waliyo mpozi ekiraga ekiragire ekirala byonna bifunzibwa mu kiragiro kikino kimu oyagalanga munno nga gwe nnyini bwe weyagala okwagala munno tekuganya kukola kabina kamu kyekuva nno kutukirize teeka ebyo mukama yabyogera Katonda yebale katwebule ne Zabuli eye 10:11 olunyo olusooka okutuka ku lwokubiri olwokuna okutuka ku lwokutaano ate n'olwomwenda ekiddibwamu kigamba omuntu asaasira n'awola ali bulungi omuntu asaasira n'awola ali bulungi evanjiri evudde mu Luka omutwe gwe 14 olunyo lwa 2:5 okutuuka ku lwa 3:3 mu budde buli abantu bangi bali batambula wamu ne Yezu n'abakyukira n'abagamba nti oli bwajja gye ndi n'amala takyawa kitaawe na nnyina na mukazi we n'abaana be na baganda be na bannyina newankubadde obulamu bwe tayinza kubeera muyigirizwa wange era atabagalira musaalaba gwe n'angoberera tayinza kubeera muyigirizwa wange ani mummwe ayagala okuzimba omunaala n'atasooka kutuula kubalirira muwendo oguligendako alabo oba alina ebyokugumaliriza si kulwanga amala okuteeka ebya wansi n'alemu okumaliriza bonna abamulaba ne bamusekerera nga bagamba nti mulabe omuntu ono yasooka okuzimba n'atayinza kumaliriza oba kale kabaka kyayagala okutabala kabaka omulala n'atasooka kwebuuza oba ayinza okutalira oli amujjira n'abantu obukumi obubiri so ye ng'alina kakumi kamu obanga tasobole n'atera amutumira ababaka ng'akyali wala bwe kityo nno buli muntu mummwe ateesa mula byonna by'alina tayinza kubeera muyigirizwa wange ebigambo by'evanjiri ya mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye ayi Kristu ogulumizibwe abaganda bagamba wagwe ku tewabula kalondererwa bannange Yesu Kristu yayigirizanga n'ennyingi ne zikunkumuka ng'ayogera buli muntu n'agamba ono kugamba tasengeja asimba makuuli ng'abantu bamwewuunye bamunyeza mutwe ng'embuzi etendee kuba kubanga ekyamazima yayogeranga ebintu ebikwata ku bantu ebintu ebibagasa kati ate baabanga bakyasamaaliridde bawuniikiridde bagenda okulaba ate ng'atandika okukola ebyewuunyo ebyamagero abantu ne bagamba tunaayitanga n'ono bangi nnyo ne bamugoberera mu ngeri ya kirinne mukanga omukunkwalaga ennaku ng'abantu bangi bagamba tufiira ku ono tufiira ku ono kakati Yezu batugambye bwe yalaba abangi batyo abatambulamu ne n'abakyukira kyava bagamba kibannange buli ajja gye ndi n'amala takyawa kitaawe na nnyina na mukazi we na baana be na baganda be na bannyina newankubadde obulamu bwe tayinza kubeera muyigiriza wange era atabagalira musalaba gwe n'angoberera tayinza kubeera muyigiriza wange kwegamba okubeera abayigirizwa ba Yezu tulina okubeera nga twesibye bbiri nga mukomazi kubanga ekyamazima tebiri mu kusaaga lwaki Yezu yayogera ekigambo kino kubanga yali amaze okukiraba nti abantu bangi bamunoonyaako byakulya na byakunywa nakubeera nga babuguumirira naye nga tebategeera kumugoberera kitegeeza ki okugobera Yezu ekisookera ddala agambye birimu okubagalira omusaalaba oba okitegeera ow'oluganda si kyekyokka birimu okuva mu bannaffe ab'enganda zaffe n'emikwano gyaffe
Chichi chageza kwa kutegeza. Singa babe iranga ate ba wakanyebya Kristu. Kakati no wano wali obuzibu tubera ne bannaffe nga musobola okukanya mu byonna okujjako ebikwata ku Katonda nga boti babiriiko. Wano wali obuzibu. Mubera mu famire mulina mu abagamba Katonda yeka abalaba bagamba fe tulina okwetaasa mu mbeera zonna ezisoboka. Kitegeeza embeera yonna ejja tugikwasaganya. Kati awonoone wabaawo obuzibu. Kitegeeza mugenda kukyawagana ne mubaamu abala nga mukwano gw'omwagala nnyo ne ngaalimu engala empanvu. Kati ng'okusigala nga munno nenso okulaba nti mutambulira wamu kyewuunyisa gwe nga tolikiriya ng'enjogera ennaku zino gwe nga toli mubbi kyokka nga gw'obeera naye mubbi olwo mwawukanye. N'obeera n'omuntu nga ye akutwala mu bintu bibi bwenzi bunyazi ng'ate gwe ekyo si ky'oli olwa Kristo oyo akulimu olw'embeera y'eddiini nga oli muntu mukkiriza ate Katonda atambulire mu mateeka ga Katonda. Awali obuzibu Yesu wagambidde tulina bonna okubakyawa kugamba tubeegobeko olw'embeera nti nno Kristu tayagalira ddala mbeera zitutwala mu ngeri eyo ey'okulaba nga tuvumiriza erinnya lye. Kati ekyo kyayisa okwetikka omusaalaba ebiragiro byangu okwogerako naye okubiteeka mu nkola si kyangu. Nze ntera okugamba abantu omusaalaba gwe tulina okwetikka tegugenda kubanga guli Yesu kuba amukomerera ogwe muti guno gugenda kubeera mu biragiro okukwata ebiragiro n'okukola Katonda kyayagala. Ogwo musaalaba munene kubanga tuli mu nsi ng'ebitwetaagisa okubeera nga tukola mu mbeera yonna etusobosa okuba obulungi bingi. Naye ekyamazima Yesu tujjukire kye yagamba oye nagezaako okuwatanya awonye obulamu bwe abufiirwa naye ate abufiirwa olw'okubeera Kristu oyo yali busanga. Kati okwetikka omusaalaba emirundi mingi tulabikanga abasudde oba omusaalaba abaguvuddemu ne tulabikanga abaleera so nga ate mu kugwetikka olwo tubeera tutuuse ku mbeera eri yennyini etusobozesa okuyingira eggulu. Ebintu bino Omukama abyogerako nga biringa ebyangu naye nga bizibu kubanga agambye n'okwevamu mu bulamu bwaffe bwennyini. Kati olwaleero w'oluganda gwa mpuliriza bannange twetegeke ebintu si byangu. Kino kijja kutwetaagisa okubeera nga tukulembeza etteeka ery'okwagala nga bw'alyogeddeko ne Pawulo eggulo kye kimu kye yayogeddeko nga tuli ebitundu eby'enjawulo ebikola omubiri ogumu ogwa Kristu. Kitegeeza tuli omubiri gumu n'agamba twagalane tufeeyo ku bannaffe tubeere nabo mu bulungi ne mu bubi bwe baba bakaaba tukaabe bwe babeera nga basanyuka tusanyukire wamu nabo. Eyo embeera Yesu Kristu naye gy'atwagaza omutima ogugoberera etteeka ery'okwagala. Agambye ebbanja buli omuli alina okulya ku munne ery'okwagalana so si ddala lyonna naye ery'okwagalana kubanga ne Kristu kyekyo kye yatulaga. Kati owooluganda gwa mpuliriza waliwo embeera egenda okutusobozesa okubeera nga twebuulirira nnyo ku Kristu ky'atwagaza y'embeera ey'okulembeza ekintu ky'ogamba nti se kisaagala bankole saali kikoze mulala. Awo tuba tuli mu mbeera yennyini etuteeka mu kkubo lya Katonda. Olwaleero twesabire Omukama nga atugera atubuulira ku bikwata ku kubeera nga twetegeka twetikka emisaalaba agezezaako nnyo n'okutuwa ekyokulabirako ani oyo Kabaka alumba Kabaka munne nga tasoose kumanya alina basirikale benkana ki. N'agezaako okutulaga omuntu azimba ennyumba nga tasoose kutuula kubalirira. Bannange buli kyonna kye tukola twebuuzenga kigwekerera wa. Kale nno ng'alinganga agezaako okubagamba nti yenna yenna amwekiikamu ajja kufundikira ng'aswadde kubanga ye yamala kweteekateeka okujja mu nsi okukola omulimu ng'era kiraga bulazi nti ebintu byonna yabyetegekera buli wamu amanyi ekyokuddamu amanyi ekyokukola ayina ebyokulabirako kwegamba nga ze amazeeko nga muwogo waguluva makati lukwate wansi mmere. Ye Yesu waffe oyo mu kutulumirwa najja akola buli kyonna ekyetaagisa okutukakasa nti ye neeba bulamu bwa buwaayo. Kati ye okutwagala bw'atyo n'atuuka n'okuwaayo obulamu bwe olowooza lwaki abadde atugamba naffe tulina okwevaamu? Kubanga ky'oyagala kikuseeza ate n'ekyokubiri ogutateganya teguzza nvuma. Ekirala bannange tulwane nnyo ayiga ebiwojjolo teyeewala mpumbu. Mu kukolera obwakabaka bwa Katonda tujja kubaamu n'okutuuyana n'omuganda agamba obugagga ntuuyo zikulukuta otambula. Olwaleero nga twebuulira ku bino byonna twesabire Omukama atuwe tweteeketeeke bulungi tubeere n'Omukama. Yesu olinawe yabagambira abatume be n'agamba ataba nange asaasaanya nange ngattako Omuganda ky'agamba nti ebunga teba ya kisibo. Tutambulire wamu mu kkubo ly'Omukama batukulembeza etteeka ery'okwagala twagale bannaffe nga ffe ffennyini bwe tweyagala.
Aono omukama ajja kuba atutuusa bulungi nnyo okuyingira mu bwakabaka bwe nga teri kwekwasa. Tuweereddwa omutuukirivu ono Godfrey eyakola obulungi omulimu gw'omukama n'atuuka n'okubeera nga wamma aweebwa obwepiskoopi. Kale nno ntera okwogera ku batuukirivu kati atalabise owange anti bagamba nkabira mu bikire ate ono ankutukidde mu ngalo nze Godfrey bannange. Ba Godfrey mwenna mbatumiddeko nnyo. Godfrey ono yaliwo mu kyasa eky'ekkumi n'ebiri era bagamba bwe yakula yafuuka omumonaaki ate oluvannyuma n'afuna obusosodooti. Bwe waayitawo ekiseera Godfrey yalondebwa okufuuka ssenkulu w'ekifo ky'abamonaaki eky'e Champagne mu Bufalansa. Olumu ekigo kino kyalumbibwa abazigu era kata kisaanyizibwewo anti mwasigalamu abamonaaki mukaaga bokka. Wulira, bano nno baayagala nnyo ssenkulu waabwe Godfrey gwe baali bamaze okuzuula nti yali musajja mutuukirivu. Waayita ebbanga ttono n'ekibiina ne kiddamu amaanyi ne kiyingiza ne bannakibiina abajja bangi. Ekigo ky'e Champagne olwo kyafuuka entabiro ey'okwegayirira n'essanyu ery'omwoyo gye byakkira nga ssenkulu ono ow'ekigo ky'e Champagne afuliddwa saaba episkoopi. Yatumibwa okugenda okukulembera essaza lye Rhymes eriri mu Bufalansa. Ne batugamba nti yawulira bubi nnyo okuva mu kifo kyekyo kubanga yali akimanyidde ng'akyagala kyokka ate era banaye era bagamba yakimanya nti omukama yali amwagaza okweyongera yatuuke ne ku bantu ab'e Rhymes. Okirabye kakati batugamba ng'atuuse eyo yasigala nga embeera ze era za kimonaaki nga mwavu kyokka ate nga muyonjo nnyo. Yalyanga mmere eteriimu kawooma. Omufumbiro we yagiranga n'amufumbira emmere ennungi ewooma. Naye wabula saaba episkoopi ono ye kye yakolanga emmere eno mbunga agigabira abaavu. Olaba kye batugamba etteeka ery'okwagala. Saaba episkoopi ono Godfrey yalumwanga nnyo olw'ebyali bitagenda bulungi mu ssaza lye lye yali atwala. Bwe yagezangako okubitereeza ababeeranga mu nsobi ng'ate bo munnange tebagalya ddala kukyusa. Anti banne ssekirembo ekitaakule emuli kizimba mu lumuli ate n'akataazimbe muli kazi bagajja bukiika. Kati olaba embeera ng'eyo omuntu agezaako okulaga ekitufu ate n'omukaayanya. Batugamba nti olumu kwaba baali tebamwagala nga bamulima empindi ku mabega bamukuba ku nsolobotto baagezaako n'okumutta. Batugamba ekyamuzzangamu amaanyi yengeri abantu ab'omwoyo omulungi gye baamusiimanga ne bakola kyonna ekiraga nti ddala basiima. Kale nno twebaza omukama nti mu nkola ze ezo zaatuyigiriza naffe tuyigiramu okubeera abenkanya, okubeera abantu ab'okwagala ate abantu abalungi abatambulira mu ssuubi nga twekutte ku Yesu ekkubo amazima era obulamu. Batugamba yafa mu mwezi ogwa November gwa Museenene mu mwaka 2015. Banaye Godfrey mutuukirivu otusabire. Nze Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuva mu kigo kya Trinity omutuukirivu ekamwokya nga ba Godfrey mbatumiddeko nnyo mwenna gye muli tuweereze bulungi omukama omukulu ono nga bw'atuyigiriza ate nga bw'atuwolereza ate twagalane ng'omukama bw'atulaze. Ekirala twetikka emisalaba gyaffe okumugoberera, ekirala tweveemu nnyo tufube okulaba nti tukola ekyo Katonda ky'atulagira tumuweereze. Omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe omutuukirivu gubakeko kusigenda mu emirembe gyonna mweraba.